Lolata kulikayo ku mulimu. Nvuddeyo senga. Naye no munaye wootuukidde anti nga bwe nabannyonnyola ebintu bya kutandika kweyiiya era obozze tolidde. Manya biyinza okuba ebibi kubanga kati buli omu byakweyiiya. Gwe ate munange temunsaasira ng'omulowooza oba ki. Wano neeza ennyumba ez'obupangisa gye wali opangisa nakugamba ozireete wagaana. Kati munaye bw'obozze tolidde. Ebyokulya byange senga sikiro ekikulu. Nti entumula yeeraga nti olimu ku njala. Naye kale ekyo tukireke ekyokulya. Kakati mwe nabaddeeko awo nendowooza ku nsonga z'abano baganda bo. Nendaba nga ebintu bino by'oyogera mbu simanya oyagala kugendayo. Nendaba nga biyinza obutakola. Oyinza okwesuula mu manyo g'empologoma mwana wange. Nengamba ngenda kukulinda njogereko naawe. Si kirungi kukola ki kugenda mu abantu abaana obalaba si bangu ogenderawo ne bakola ekintu. Naye nze ndi muzibu nagambye luno olutalo lw'omwana wange nina oddulwana bwomu era kyenjagala bw'oba oyagala kwogera nabo nja kubayita wano ate njagala nkole obwambega naawe ojja obutuulemu olabire ddala nti abaana abo babi. Njagala obeerabireko gwe linda nja kubayita bulungi nnyo mbaleete mbatuuze mu kattu mbateeke mu kattu bulungi bwe bati ojja kakasa nti bayaaye babbe bubbi. Lwaki tubaleeta wano lwaki tetubalumba eri gye bali? Wano weewange ekyokubasanga eri si kyekikulu ate era bw'oba okyagadde nti tubasanga eri nakyo kisoboka naye lwakubanga byakugendera mu mitendera awo ne ngamba sooka obandekere nze malo beetereereza malo beekwatira kuba tebagenda kunsobola. Olaba eri ettaka liryo nina okulirwanirira nze ndiwo okulwanirira ggwe kubanga ekisooka kya byonna oyo omwana Robina mukazi mukulu bakuze bagende bafumbirwe bagende bakole ebyabwe. Ngenda kukwata eri ettaka oliraba ndireetera omupunta kubanga ebatalipime ne tulitegeera tuyinza okuba nga tuli eno ne balikekejjulako ki. Ngenda kutwala abapunta balipime bulungi ndikube kavieti. Igwe onzanyirako nkuuma bintu byo nze bali abaana bayaaye sibeesiga. Kakati senga nga Robina bw'angamba nti mutemu naye taakutemule. Tansobola nze ndi muzibu nnyo. Kati Robina bw'aba mutujju ate nze ndi Al-Shabaab nja mutulisa bettu ngeze ndisange ng'abuuse kavieti. Robina ayinza okulowooza mbu olw'okubanga yakula figa lya wa azimbizza mabina n'agatuuze wa kitaawe tajja kufumbirwa. Ayina okugenda n'afumbirwa. Talowooza nti nno bw'obulungi bwe bugenda omukolera awo aveewo awayina kuba wo. Robert musajja mukulu agenda akole ave mu bintu bya kitaawe kubanga ne kitaawe mwannyinaze yali musajja mukozi ebyo ebintu tebyali bya kitaffe yakola bikole. Olyagaliza nze oba olyagaliza? Ate ndyeyagaliza. Kati ate nze mwannyinaze yanzaala. Nalukenga ate kiki? Ebyani gw'obiyita? Muula kale muula naye lye erinnya lye. Ndowooza go wali ntuuma. Ono aliwa? Taliiwo afulumyemu. Omuntu yakatuuka. Naye bannange yalaze nti mulwadde ate kati alazeewa. Nange simanyi muntu mukulu. Akyusiza ku ngoye? Agenze nga bw'abadde. Nga bw'abadde? Azzeemu okuba ku simu? Sirina simu gyempulidde aliko. Takubye ku simu ye? Afulumye bufulumye? Naye bannange obwenzi bw'abasajja. Nze nobba by'omulowooleza. Okimanyi nti ayenda nti ze n'essimu gye ndisiivinzaawo nga ya mukazi. Nannimba nti kansala munne. Baba muntu w'abantu. Muntu w'abantu? Kati aba alazeewa. Okimanyi nti gwe muganda w'ayenda? Ati muula kyogamba buli gy'atambulira olina okuba ng'omanyiye. Titombuuza bingi, mpa essimu yange badde awo. Mpa essimu yange ngirесaawo. Tosobola kungamba ng'olina ng'ayina omumwa. Tosobola kwogera ng'ayina omumwa.
naye obwenzi bw'omusajja ono okimanyi nti omusajja ono ayenda muganda waayenda leero anguddeko ngenda munoonya ajja kakasa Banaye kati ate obinenyeza. si muganda wo kamunoonye paka yonna gye naamusanga Nawe kambuwalira nze. obwo obusiru bwe mulina obwo nze we napangisizanga ng'asikkiriza kususa myezi 2. Mbadde ndozija ku ofiisi nga nkunoonya naye ate ndaba ovaayo. Nvaayo lwa njala. Osanze twambuka eno njala genda kufuna kyakulya nze njala entabula. Ate bagagava mu kulya. Sisobola kuba mu ofiisi eyo. Sibeeta ndukanso. Bulungi. Oli otya? Oli bulungi muka. Siri bulungi naye maama. Bizibu. Tiisi. Wangi. Ng'obuuza. Mwana gwe ebintu bya muzeeyi bimpuuba. Eby'omukomera. Era akyaliyo. Nzunze. Ntambudde nkooyi. Kyemugamba mwemanyi. Mukwano gwange. Kaakati. Kiki waliwo embeera yonna. Kanso mbadde nkunoonya. Nkunoonyeza netuuka n'okugenda ewaka. Omukyala n'angamba nti toliyo. Mba siriyo mba ku ofiisi eno wammanga. Nedda. Yaŋŋamba toliwo ogenda kumala emyezi egi nga tonnadda. Tannaye. Kyokka nalukenge. Bwate bwe yagamba. Bwe yaŋŋamba. Muze. Ono ye muwala wa chairman gwe baasiba. Ng'omuzeeyi yalabye n'ekkomera. Alabye nabyo omuzeeyi. Muli mutya? Gye tuli muzeeyi. Mugamba mutya? Gye tuli. Omuntu akwagaliza ekkomera aba akwagaliza magombe. Kituufu. Kati nga nze kaamaati ne bamala bansiba. Mbayo sifudde. Ate bw'ofa oba ovuddeyo. Mba sifudde mba nfudde bufu. Ade ekkomera. Ekkomera si lyangu era ensonga lwaki? Nfuba nnyo ndabe nga muzeeyi avaayo. Kaakati obadde olinawo ku pulaani yonna eyinza okutaasa ku muzeeyi. Kansa nti nga bw'omanyi sisita wange yagenda mu kyalo kulaba maama naye ate maama mulwadde era tannadda naye nayogeddeko naye ku ssimu kati ne tugamba nti singa tufuna kapoloti ku kibanja kya muzeeyi ne tusalako akapoloti ne tukasingayo ne tufuna looya akole ku bintu bya muzeeyi aveeyo ebisigadde ajja kubyekolera. Zenga ndaba ate sikyagadde ekyo kuba oyinza okuddira n'osingayo poloti ng'obala muzeeyi aveeyo ebya muzeeyi ne birema okuvaayo ate ne poloti ne bagitwala. gwe kansa alaze Agenze. omulabye agenze ayanguwa oba agenze mpolampola? Atambudde nomali n'agenda. Bw'omulabye atambule tomulabye nga atambula ng'omuntu alina kyagenda okukola. Ate okukola ki? Kana akantu nako bakabaaki mbuulira bulungi omulabye ayanguwa oba ng'agenda mpolampola? Atambudde butambuzi n'agenda. Kana akantu nako kafunja bimufuna bireke bikulemye nvaako musajja gwakadda ate kati mbwera bugenzi obwenzi bwabwe. Bino ebintu birina kuba bibyo ggwe olata kubanga ggwe muto. Bali abaana bakulu bo naye bafuna obuvunaanyizibwa. Kati mpozi n'ensonga endala. Omanyi nze ngenda n'enjogera ne muwoza ssenga mubi mbibagamba buli lunaku ne muwoza ssenga waakajanja mbigamba n'ekiri kikulu kyo kirobbina. Ne mugala Robbina munnange okaatuuka funa omusajja ogenda ofumbirwe kiri awo kibwegeteza matama. Kaakati ggwe saagala ofuuke nga Robbina. Olina okufuna omwami. Ate nze nanga nasazeewo nti ngenda kufunira omusajja ngenda kunoonyeza omusajja. Omusajja ategereka omanyi nabadde nali wakuwa ono ow'Amanda Kizza. Naye omusajja oyo yandibanga muzibu. Nze mukulaba okwange muzibu ayinza okuba nga tavaako wadde n'ekikulu. Bwe buno obusajja obubalira ssente ku bbali obukodo okalaba ako kayinza n'okugula akafikka haafu k'ennyama ne katandika okubala obufi. N'asibamu n'ebyayi kati oyo nagambye omwana wange sisobola mwagaliza musajja bw'atyo. Kakati ndi kusuula nkesi. Nze ngenda kuleetera omusajja
Lolata agenda okukuba embaga n'ekyalo kitye. Njagala kiri bedda yenna ayogere ku kwanjula kwa Lolata. Hey, Gwerinda muleeta era ssaawa yonna weeteeketeeke. Oyagala byanfuna oba onoonyanze gwe njagala ku mutima? Byanfuna ate bite Lolata kati gwoli mu byanfuna ki? Bwe tuba twogera ku byenfuna toyogera ku byanfuna muggwe kuba toliimu kantu. Wano twogera ku kitiibwa kyo ng'omukyala. Teri kirungi nga kubeera ng'oli muka musajja ne bakuyita mukyala gundi buli mukazi kyayayaanira. Kati gwe toliimu byanfuna. Gwe kwagaliza kimu kufuna musajja akutwale wabula kyenkwagaliza kufuna musajja yeesobola omusajja ategeera. Nze siina kyenkwagalamu. Kati bemba siri mu byanfuna omusajja onnoonyeza waaki? Oyina okufumbirwa. Kati ebigambo byenjogera mbikugamba nga sibiddamu. Weeteeketeeke. Ssaawa yonna omusajja atuuka wa. Senga omusajja wo gwennoonyeza sigenda mufumbirwa tisi okudda mu kazigo gye nnava. Togenda kunjogezaako ebyo togenda kubikola. Ate bwe mmala ggwe ntandika Robina. Oba naye kumwetikka mujja mu nju eri emweyinuza muleetewa. Era naye nja mwetikka muleete. Nze saagala lugezigezi. Nze saafumbirwa. Bwe manja akuddya tata wa mwana. Tekisoboka byakulema. Buli lunaku nkugamba omusajja n'osinika amannyo bwa byagaana. Kaakati ate ndeeta omusajja ategeera ate mbu nini nyawo kyenjogedde tebakiddamu. Mugenda kufumbirwa oba mwagala temwagala ate teri kunziramu teri kumpakanya. Naye okusinziira ku kiriwo waliwo kessuubi. Nti era essuubi libaawo kuba kati lyebanga kuwanguzi. Naye obimanya ebintu by'enguzi. Enguzi gye bataweera lisiiti. Kansala buli kimu kyakugezaako. Nze badde ebyakapoloti ndabanga simanyi. Kati kanso tukole ki? Tetulina ngeri yonna yakumuyambamu. Kapoloti akola ki temukanguza? Muzeeyi. Muzeeyi ate akapoloti gwe wali kaagadde. Nkagala. Muzeeyi tubadde tetwagala kutunda. Tubadde twagala just kasingayo batuwe ssente. Muzeeyi bw'avaayo ebisigadde n'abyekolera. Niyo katunda kyekijja okusinga. Muzeeyi. Kubanga bw'oba okatazeeko butu ku kibanja kye. N'okaaga nti nokankaguza omusajja ono. Bw'okanguza mpulira nja kuba bulungiko. Bisikiriza. Brenda. Omanyi muzeeyi muzibu. Muyinza otundirawo akapolotike. Najja n'abatabukira. So nga ate bw'oba okasinzeyo businzi. Ayinza okuba nga alinamu kasente. Ye kenyini najjayo akapolotike n'akeddiza. Naye muzeeyi nga bw'agambye nti ayagala wakusingira busingizi. Lwaki takakusingira gwe n'omuwaamu akasente? Nze by'okusinga si bye njagala. Njagala kagula buguzi kubanga bwe mmala kagula nzimbewo obuyumba bw'abapangisa bumeme bwebamaliraadi. Mukwatagane. Muzeeyi. Kasiteyo nayo option engifunye. Bwe tunaaba tusazeewo tutunde. Nja kukunoonya. Kale. Naye mulowooze ku nze bwe muba mutunda. Kale muzeeyi. Mbeegayiridde tonsuula. Era ontemyako butemya. Bwe tunaaba tusazeewo okutunda. Kale kaakati nze kyenjja okugamba nga nze piisi. Nze sirina kyengenda kukuyamba. Ensonga we zaatuuka kati zankaluubirira. Sirina pulaani esukka mu mateeka. Amateeka kasita byagenda mu mateeka. Ffe tuba bakulembeze tetukyasobola kwogerezeganya. Nali nsobola kuyamba luli ng'ebintu tebinnaba kulinnya nkanda gogenda mu mateeka. Nga nsobola obbatuuza ne bali be yakolako obuki obulabe. Naye essaawa eno kati biri mu mateeka. Mba sirina bwe nnyinza kugamba nti nkuyambe wano oba wano. Nkitegeera kanso naye katugezeeko looya tulabe. Gezaako olabe kuba bagamba nti ogezaako. Buli kimu kigenda nagezaako. Ate n'otaga nti saagezaako. Kale kati usanze tugenda kufuna ku kyamisana. Bannaye ebintu by'ekkomera byo Zibuzibu. si byangu. Si byangu.